omulimu gw'okuggyawo enkulungo 32 mu Kampala, amasannyalaze we ziri, basseewo ebitaala by'oku nguudo, gwa kuwema entabumbi bwa nsimbi. Pulojekiti yonna ejja kumalawo obukadde nga 200 obwa ddoola. Tuli beetegefu okutandika ku mulimu ogwo nga 16, era nga tukubiriza abavuzi b'emmotoka abatambula mu Kampala nti tujja kukosebwamu katono, enguudo zigenda kuba zifundamu, naye tugezaako okulaba nti tukola enguudo ezinaatuyamba ffenna nga bannakampala. So mbasaba bagumiikirize. Emirimu gigenda kutandikira ku nkulungo esangibwa ku luguudo olwa bbulwamu Yusuf Lule, ng'enkulungo yaawo bangi bagiyita ya fairway. Abakozi bakukola kiro na misana basobole okumaliza mu bbanga lya myezi egibaweereddwa. Enguudo ezeetoolodde mu nakaseera awo, Katonga Road, Mackinnon Road n'endala eziri mu bitundu ebyo, emmotoka bwe zijja okuyita awamu tugenda zifuula one way. Ensimbi ez'okukola omulimu guno weeziri kuba Uganda waliwo abagisuula omukono. Gavumenti yafuna ebbanja okuva mu World Bank obukadde bwa ddoola 175, ne gavumenti nayo neeyongerako. Mawulire amalala ku kyalo Ddundu mu disitulikiti y'e Mukono, ye wali ekibangirizi kya yiika 135 KCCA ze yasasula nga bateekateeka okutandika okuyiwayo kasasiro. Tuliguze obuwumbi 5 mu emitwalo 9, era nga twakkiriziganya ne nannyini tusasule mpolampola kuba ssente za nasikwazi yina wamu, era tugenda tusasula mpolampola nga tukendeeza. KCCA erina enteekateeka y'okukulaakulanya ekifo kye yaguze musobole okuvaamu ebibala ebinaagasa ekitongole ne bannakampala. Kola amasannyalaze okugaggyamu bisaaniiko, okukyusa ebisaaniiko, bijjamu ebintu eby'omugaso, ono pulojekiti eyo w'egenda okubeera.